Atendereze wagurumizwe o ishtafe tonda ne mama na mugereka aba wango wangwa mwabuangire wabo ndi chitangara kusindikira chitangara ndi kwagara kusindikira okwagara ndi bumu kusindikira obumu ndi muwanguzi kusindikira obuwanguzi mbogo mbogo che wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusiza ko bachika na mwina abampuliza mbiti bya mwebenja oro twebaza kitaffe tonda ne mama na mugereka wepone abajaja fe mbiti bya mwebenja oro nate kuraka de kanu ketulimu ako kuchusibwa kwensi ya fe eyo monda wepone abweru katonda tudde monda monze alamusa katonda tudde monda mugwe nga katonda etengeredde oli wadembe okubuza omutima go okutakanya na bigambo byogenda okubeera nga owuliriza tusaba bisule muguruka weyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu abagalwa ebbaluwa eyakadde kano eva wa Ssalongo Saul egenda bweti twala musaza kumwe n'abasoma ebbaluwa yaffe era abagiwuliriza abagalwa nga we muze mulindirirwa okuzuukuka kwammwe abagalwa tubasaba nfuna okutegeera n'okumanya kuchichi chemuri. Eranga fena tubawa ekitiibwa. Eranga tubaagala nnyo nnyini ddala. Fe abatudde mu myaliiro gye mutalaba. Okusobola okubeera nga muzuula kiki chemuri. Naddala eri abo bonna abaazuula. Abaagalwa. Kino kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala eri buli kinnoomu. Okubeera nga ozuula ekikula kyo ekyeddala nti oli mwoyo. Kisoboseze ku lw'okuzuukuka okwawamu okugenda maaso ku ssengenda eno. Abagalwa, kugenda maaso mu kadde kano. Era nga we tuzze tubagamba akaseera konna. Essanyu lyammwe ligenda kubeera nga lituuka ku mutendera. Ery'okubeera nga muzuuko kammwe mu bwannamunigina era kibasoboseze okusobola okubeera nga mukozesa ebirungo byammwe ebyo bye muzze muteebereza abagalwa kye muyina okubeera nga mumanya kwe kubeera nga muyina okubeera nga mukola amazima gammwe era ng'ekyo kigenda maaso era nga mutambulira mu mazima ago. Era nga tewaliwo asobola kusibira kkubo. Era nga tewaliwo asobola kubeera nga akizza emabega. Abagalwa, ebiro bye muyita time. Abagalwa, kye kimu ku kirungo ekibakuumira mu kirooto. Ekyo kye muzze mutambulira mu obulamu bwammwe. Nga newankubadde si kyaddala. Si kyaddala abagalwa. Kubanga mutudde mu maanyi ag'obutaggwaawo. Mutudde mu maanyi ag'obutaggwaawo. Nga we mutambulira mu maanyi ago ag'obutaggwaawo era nga we mugayitamu. Nga mu biseera ebimu wandyesanga nga otambulira mu bulamu obukutawaanya era obutudde obugulumbo mu bulamu bwo. Naye we weezuula n'otegeera amaanyi go kiba kitegeeza nti obeera olindirira ebintu bisobole okubeera nga byeyanjuluza. Oba kitegeera ebyo byozze otya. Osobola okubeera nga otegeera nti tebyetaagisa kubeera nga bitiibwa. W'olindirira n'ekisuubi n'essuubi era n'olindirira ebintu bisobola okubeera nga biyanjulizibwa mu ngeri gy'omanyi. Kiba kitegeeza nti obeera ogenda kubeera ng'oleeta essanyu eri ensi yo. Kino muzze mukiwuliriza mu nda yammwe okumala ebbanga dene buli kaseera bakaseera. Naye tumanyi bulungi nakyo nti okulindirira nako si kwangu kumenya. Kumenya abagalwa. Era nga tuli wamu nabwe, tuli wamu nammwe, tukitegeera.
naye akaseera kano ak'okulindirira okuzuukuka okw'awamu abaagalwa kasembedde. Okuyaayaana kwa Katonda kwe kuzuukuka kwo. Okuzuukuka kwo kwayagala kusobola okubeera nga kukulaakulanira kuzaala ebibala. Mu ngeri eno abaagalwa tubasaba mubeere bagumiikiriza. Mutusabe obuyambi musobole okubeera nga muwanirira ekiruubirirwa buli kiseera eky'okubeera nga mufuna akadde ak'okusirikako mukakkane muyingire essabo lyammwe muyingire yeekaalu yammwe etudde mu mitima gyammwe mwanirize kwagala asobole okubeera ng'ajjula emitima gyammwe akadde ako ak'okusirikako keetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Kyetagiza nnyo nnyini ddala abaagalwa. Tewekkiriza kubeera nga weerabira akadde ako buli kadde buli lunaku kikoleko kikole yingira mu ssabo lyo ery'omutima gwo ng'okozesa ebirowoozo byo. Kino kibeera kijja kuyamba okubeera nga kikulaakulanya ekiruubirirwa kyo eky'okubeera okwagala. Era kijja kuyamba okusobola okubeera ng'ekiruubirirwa kyo ekyo kiweebwa ekitiibwa. Era kiyongera okubeera nga kikulaakulanya, kikulaakulana mu maanyi era kiyambe mu kuzuukuka kw'emyoyo gyonna egyawamu ku ssengendo eno. Abaagalwa mwenna muli bitonde eby'okwagala ebitudde mu ndabirwamu y'omuntu. Buli kinnoomu ku mmwe nga tewaliwo okusosola. Buli kinnoomu ku mmwe muli ndabirwamu ya kwagala. Nga newankubadde ebiseera ebimu tekirabika kubeera kituufu ku ebyo byonna bye mulaba ebibeetoolodde. Ku bulumi obugenda mu maaso n'okubonaabona okugenda mu maaso okukolebwa abalala. Okuviira ddala kwaba ababalabirira ab'enganda zammwe ab'emikwano zammwe ab'emikwano gyammwe n'abo abali mu buyinza okwetooloola ssengendo yammwe. Mu ngeri eno tubasaba abaagalwa mulekeraawo okubeera nga mulamula. Mulekeraawo okulamula ne wekibeera nga kya kizikiza na kitangaala. Mulekeraawo okubeera nga mulamula. Mukkirize ebintu nga we biri. Buli kintu kyonna ekibeera kize mukikkirize nga we kiri. Ensi yammwe ebeetoolodde engeri yeeyongera okubeera ng'eyakaayakana leka ebeere nga bw'eri. Eri ekikula kyo nga kiri mu nnyama kisobola okubeera nga kifuna ebyo gye twalondawo okubeera nga kifuna mu bulamu buno. Mwenna mwalondawo okubeera nga muyambala ennyama. Era mu kulondawo okubeera nga muyambala ennyama mwakikola nga tewaliiwo abakase. Mwajja musobole okubeera nga muyiga essomo nga muluŋŋamizibwa abaluŋŋamya bammwe abatukuvu okusobola okubeera nga mutuukiriza ebiruubirirwa byammwe musobole okubeera nga muyiga. Era muyambe ku nkyukakyuka ez'omuggundo n'okuzuukuka okw'awamu okw'abaana b'abantu bonna. Abaagalwa mwenna muli ku kkubo lye mwalonda. Lye mwalonda nga temunnaba kubeera era lye mwawanga nga temunnaba nga lye mwawandika nga temunnaba kubeera nga muyambala ennyama eno. Kyonna ekibeera kize. Tewaliiwo ali wano nga yagwa bugwi nga teyakkiriza kubeera ng'ajja wano mu nnyama. Tewaliiwo. Tewaliiwo era yakakibwa. Mwenna mwalondawo okubeera nga mujja wano mwenyigire mu kuzuukuka okw'omuggundu okw'awamu. Kwagala yeeyongera okubeera nga yessolosa ssengendo eno. Mu ngeri ey'ejjengo erya waggulu eritasobola kubeera nga lizibirwa ekkubo. Era nga kwagala waali wano mu ngeri gy'atabeerangawokko mu buliro eby'emabega. Ejjengo lino ery'amaanyi
dibayambe okusobola okubeera nga muteeka essira n'okusobola okubeera nga mweyongera okutambulira mu kuzuukuka okwe mwetaaga. Naye ku lw'okuba nti muzze muwandiikibwamu empandiisa ezijjuddemu okutya enge efutwa obutayagaliza n'embeera zonna abaagalwa zeetaagisibwa okubeera nga zeggibwamu okusobola okubeera ng'ozuukuka okuva eri ensi yo eya wansi. Ke kaseera abaana b'abantu basobole okubeera nga bazuukusa entegeera yaabwe, basobole okubeera nga bava mu bulamu obw'obulalu bwe bazze batambuliramu okumala ebbanga ddene. Ke kaseera k'okubiggyamu, okweggyamu empandiisa ezo ez'ekiralu zisobole okubeera nga zinaabuuka zifuuke bulere. Kubanga mwenna mumanyi ekikula kyammwe ekyaddala mayengo ga kwagala, si mpulira naye mayengo ga kwagala. Abagalwa, okuzuukuka kwammwe okuva mu kirooto kino kuyina okubeera nga kukulaakulanira kuzaala ebibala mu ngeri gye mwakuteekateeka. Kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala era kyetaagisibwa okusobola okubeera nga weggyamu ebyo byonna ebitali bumu wamu n'okwagala, n'obeera bumu wamu n'amayengo go agakutuddemu, amayengo ago agatuddemu okwagala okutuukiridde. Weggyemu ebyo byonna ebikwawukanya wamu n'amayengo ago, kubanga bikuwuliza empulira etali ya ddala, bikuteekamu enzikiriza ezitali za ddala ezikulowoozesa nti wayawukana wamu n'ensibuko y'obutonzi. Abaagalwa, mwenna muli bitonde ebitaggwaawo era nga muli bumu wamu ne Katonda akaseera konna. Naye empulira eyo ey'eddembe muyina okubeera nga mugirondawo, era we mugirondawo ebayamba okusobola okubeera nga muddamu okwewanga buli biro buli kadde konna, ne musobola okubeera nga muva mu bitosi eby'ensi eyo etali ya ddala era etabeerangako ya ddala, kubanga teri bumu wamu ne kwagala era nga tebeerangawo. Ebaleetedde akavuyo, ebaleetedde entalo ezitakoma, ezo ze muzze mwenyigiramu mwenna ng'abaana b'abantu. Abaagalwa, ekikula kyammwe ekyaddala mayengo ga kwagala, era nga kati kye bali okubalaga mu kadde kano ke kaseera okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya era mukkirize ekikula kyammwe ekyaddala, era kibawulire mufune empulira eyo mu nda yammwe. Era mutandika okubeera nga musutunuya busukka kkubo by'endaba ey'ekirungi n'ekibi. We munaakikola kino kijja bayamba okusobola okubeera nga mukulaakulana mu nsi yammwe mpola mpola, nga temulamudde kitonde kyonna, nga temwenyigidde mu nkola yonna ey'okusonga olunwe eri abalala, nga temukkiriza ttumba lyammwe eryo oba ekitambo kyammwe okubeera nga kye kibasongera wawe muyina okubeera nga mukoloba nga muluŋŋamizibwa mu bulamu bwammwe. Ku kyonna kye kiri, funayo akadoosi kakkane okkirize kwagala ayongere okubeera nga akuwa enfuuyirize mu bulamu bwo, asobole okubeera nga akuwa amayengo gokka ag'okwagala si kulamula. Mubeere bakkakkamu, ekirungo ekyo kyetaagisa nnyo nnyini ddala naddala mu kaseera kano ng'ebirooto byammwe we byeyongera okubeera nga bivaawo
mutandika okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya mu birooto eby'ensi empya ey'emitendera egya waggulu eyo etondebwa okuva mu nda yammwe gye mwalondawo okubeera nga mujja musobole okubeera nga mugikulaakulanya mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, ky'ekiruubirwa kyammwe ekyabaleeta wano. Ky'ekyabaleeta. Era nga kati kiri kuyanjulizibwa maaso gammwe. Muli mu nnyama ku lw'ekigendererwa. Ekigendererwa kyammwe kwe kuzuukuka. Era we muzuukuka muyambeko n'abalala basobole okubeera nga bazuukuka. Abaagalwa mwenna mutudde mu mayengo ge gamu ag'obumu. Mu ngeri eno mukkakkane. Mukkakkane abaagalwa. Muleme kufuna birowoozo byonna na nteebereza yonna ebalowoozesa nti temusaanidde. Ebalowoozesa nti muyina okubeera nga munoonya empenda zonna ez'okubeera nga mukkirizibwa abaagala okwagala abaagala nga we muli. Era tubasaba mutegeere nti muli kitundutundu eky'omugaso. Era nga buli kiseera mubadde kya mugaso. Nga newankubadde bangi mukyewala kino. Era ne mulowooza nti muli mukuumibwa nga mwawukanye n'abalala. Ekintu ekitakoze. Ekintu ekyo ekibaleetedde empulira ezo ez'okulowooza nti temusaanidde, nti simanyi, temulina maanyi kimala, embeera ezo ez'okweramula, ezo ezizze zibawandiikibwamu mu bulamu bwammwe obungi, obutali buno bwokka. Embeera ezo ze zikweka amaanyi g'obulungu bwammwe, g'obulongo bwammwe n'ebirungo byammwe eby'obutonzi bwammwe. Abagalwa, ke kaseera k'okuggyako akatambaala ak'obulimba. Ke kaseera. Buli omu ku mmwe. Tubasaba mubeere ekyo kimuli. Tubasaba mubeere ekyo Katonda kye yabatondera okuba. Ye, tubasaba. Naye si kyekyo kyokka, naye mubeere ekyo kye mwagala okuba. Ekyo kye mwalonda okuba. Abaagalwa kuno okulondawo kwammwe. Buli kiseera Katonda ali bumu wamu nammwe. Kubanga tewali njawukana ye wakati we nammwe. Era nga tewabeerangawo. Era tewali beera. Kubanga ekiruubirirwa kyammwe eky'okwawukana si kya ddala. Mmwe ne Katonda muli bumu. Muli mayenga agataggwawo agatambulira mu mazina ag'obutonzi. Mu mayenga agataggwaawo ag'okwagala, mu magezi agataggwaawo ag'okwagala ago agaakutondebwamu, Katonda atudde buli kintu kyonna abaagalwa. Tewaliiwo kitonde kyonna, tewaliiwo kikula kyonna ekiri wabweru wa kwagala. Tewaliiwo. Munda yo mwagalo okimanyi bulungi. Nga newankubadde mu nsi ye y'ennyama kirabikanga ekitali kya ddala. Naye munda yo manyi. Mu ngeri eno tukusaba okkirize entegeere eyo. Kubanga kwe kuyaayana kwa Katonda okusobola okubeera nga weewe ekitiibwa. Era oleme kukkiriza kutya kubeera nga atuula mu bulamu bwo. Naye otegeere nti buli kiseera obeera bumu wamu n'obutukuvu bwa Katonda obwo obukutuddemu era ng'akuwambaatira mu ndaayo si wabweruwo.
mwena mutuddemu kwagala. Kwagala tali wabweru, kwagala ali mundayo. Mwebale nnyo kumpuliriza. Yenze muganda wamwe abagale nnyo Saulo. Atenderezo bagulumizwe oishitafe tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mubuwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.